Lutikko ya Ediofe musaze lya Arua egaddo abalo kulwanagana okutuwa ebitongole bikuma dembi nabo kubakatoliki abegattiddwa abantu ba bulijjo. Obuzi bwatandise ku saa mukago okwekiro poliisi bekutte ekinyonyi ky'abantu nga okuva lwe baziika omusumba eyawumula Fredrick Drandua baagumba ku lutikko ku 85 nga bagamba nti omusumba aliko Sabino Ochano Odoki aliko abaye bye yapangisizza baziikula entaana eno babbemu ebintu bye bamuziika nabyo okuli empita n'essapule bagamba nti badde tebayinza kukkiriza embeera eyo ate nga Odoki bakimusaako okulaga gyali obulamu bwa Drandua nga tebakyamwagala ku lutikko. Mubano polisi egamba nti kubaddeko n'omwana emyaka 8 bebalagidde bagendeko ekiro n'agaana ebyembi omwana ono yazze kukuba kide kya lutikko ng'akoowoola abantu bakuŋŋaane nti waliwo obuzibu era nga kyavuddeko kalusambulira polisi ng'eddumira Jonathan Musinguzi yanyweza ebyokwerinda era ng'ekubye ttiyaggaasi okumbula bikalakaasi okutuukira ddala obudde okukya. Muno mbadde muno okubwatuka okw'amasisinga ebintu bya lutikko ebimu byayonooneddwa. Byo ebiyumba ebirinanye lutikko eno byayonooneddwa nga muno webadde basabira kuba lutikko mu kiseera kino eri mu kuddaabirizibwa. Abantu 15 bakwatiddwa mu kiwende ekyo. King Bosco Franco yakusakidde gulino ku Bukedde TV.